Butelevu nkwaniriza yona Joseph Dokubanga otwegaseko amacha agolu na kuolwalero akaongeza kalero ettuntu lya lero kuba manyi wana mu Uganda budde bwa amacha sawa Saturday ka 10 ezokumacha budde bwa kiro mu gwanga lya America ate ttuntu side eri mu gwanga lya China abali mu kibuga Beijing abali Guangzhou abali yona yona Joseph Dokubanga muri bale kubanga buli butelevu nafe ku STV tusize de kasozi buziga wanukuchizimbe chiti wa Sky Complex once wa select for fan media okubanga tukutusa ko program face to face nze haji kazi weba shilu mbazira salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu weba lekubanga otugoberida yuna Joseph Dokubanga oli weba lekola abako le mirime jenja ulo na watanda bakufuna chokola katukusabido uverenga obako chokola but of course ni weba tunabafuna mulimo ogukole bwantu oguvamu ensimbi mulimo ogusoka guli mu birowoozo byo mindset chigambo chikulu nyo soka we koleko mulimo omulimo gutino kusoka okola ogwa kukiriza believing batu gamba abazungu bana abasoma nti when you believe you become, when you believe you achieve. Tukirize tujja kubera, tukirize tujja kuwangula. Nkwaniriza amacha agolu na kolwalero webale kubanga oli naffe gabulijjo tubera n'abantu ab'enjawulo tunyumyamu nabo ne tuwayamu nabo ne batuwendowooza zaabwe ebintu babiraba bitya n'ebirala bingi nnyo ebikwatagana ku nsonga z'ebyobufuzi bugumo lyeyongedde buli lwotemya eriiso bano bakola kino bakola kino jukira bulungi ku meeza kuno kwetutudde mu wiiki nga ssatu emabega twalina omukyala yajja wano n'atugamba ayagala kukwata bendera ya kibiina ekiri mu buyinza kukiikirira abakyala ba mu Kampala Hajjati Farida Nambi n'atubuulira byatubuulira sabbiiti eno ng'etandika twabadde ne munnakibiina kya Democratic Party omukyala Muwonge Sumaiya yabadde wano n'atubuulira enteekateeka ze and of course singa bumuyinza okubanga mwategedde leero bano abambala ebimyufu aba People Power National Unity Platform akute bendera yabwe mchala munamateka wa People Power Shamim Malende tuli naye butelevu council sani sokuba nawe kale sebo assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh pozi nange haje sikiriza mutwale omukisa guno okubenanga namusa kuba tulaba bonna ko STV ate mbagambe nti emirembe jamu kama Katonda jibere na mwemwena amanya neddoboozi Shamim Malende ndi omu kubaze okuvuganya ku ntebe y'omubaka omukyala owa Kampala District nga ngenda kuyitira ku National Unity Platform Ticket oba People Power Movement era kamba jukize nti akabonero kaffe ebeera manvuuli ate era nga ndi omu ku bannamateeka b'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu ndi munnamateeka wa People Power ate nga ndi munnamateeka awolereza abo abantu abanyigirizibwa oba batasobola ku affordinga bannamateeka nina ofisi yange eri Malende and Company Advocates esangibwa mu kibuga Kampala era nga ndi Commissioner for Oaths ate era nga ndi Notary Public ndi muwala wa Alhaji Jamal Ahmed Sabuta Malende ekawempa okutaano muzukulu wa Amuli Malende agalamidde ekyaddondo ku muzikiti ndi muzukulu wa Gabunga era nga neddira mamba nva mu mutuba gwa Sekalala era nga musigali amugula Entebbe nsanyuse okubeera wano nange olwaleero kazibwe Bashiru okubeera nga tukubaganyamu ebirowoozo era nebaza staff ne management okutuwa omukisa guno okubeera nga tujja naffe ne twogerako eri eggwanga. Olanyiza bulungi ndi muzukulu wa gundi okuva ejindi eyo agalamidde ejindi. That is good. Mu biseera bino kikulu nnyo lawyer counsel Shamim Malende omuntu okubanga asobola okulanyanga bw'olanyiza oba it's a thing of the past tebikyakola nnyo makulu. Anti omuntu yenna bw'atamanya nsibuko ye na kugitegeera tasobola kumanya ate era gyatambula gyakola ki gyalaga mu maaso ate ne waali kizibu okutegeera waali so kikulu nnyo okuba nti no origin y'omuntu enyezebwa ne bano bannayuganda abatwesiga okutegeera nti abantu betugenda okuwa ebifo by'obukulembeze abazze mu generation ya Kyagulanyi ensibuko zaabwe ze zino era bagenda tutambuza nga tutambula batugenda mu maaso. Wow. Yes, oyogambi weddira mamba bakuzaala wano kawempe. Yes sir. Ewaffe. Yes sir. Bulijjo manyi you know Brenda Fassie omumanyi. Brenda Fassie? Yes. Olio omimbi we gondi. We South Africa. Omina ko Uganda. You look alike kufana na Brenda Fassie. Nedda omanyika kati katonda yatonda. Natiko yambala cape eyo. Na be South Africa baine nyambala yabo jibaya yambalanga donga sea red. Ni edana yagala dokubuza ninga kanchi kubuza wa nonge sera. Oyino Uganda ku mugenzi Brenda Fassie. Ndoza cheche tuinzo kufanaganyamu. Ndiye yalinga mulwanyirizi we dembe nga ayita mu nyimba. Nze ndi mulwanyirizi we dembe.
nga mpita mu kkubo lino eryo kubera nga nwanira abantu nga nkozesa amateeka n'obukulembeze. Mbaddeho mu wakabala ba Shamim Malende muddeyo mukabere ebifaananyi bya Brenda Fassi. You'll see something olowooza nti bayinza okubanga balina ekibagatta, naye atubwide nti ekibagatta kikulu kya kulwanirira ddembe ly'abantu ngoli yayitanga mu miziko n'ayita mu mateeka n'ensonga ez'ebyobufuzi. Shamim Malende munnamateeka w'ekisinde kya People Power, munnamateeka w'ekibiina kya National Unity Platform, ali kati ayagala kukwata bendera ya kibiina kya NUP abeere omubaka akiikirira omukyala akiikirira abantu mu kibuga mu district eye Kampala. Shamim Malende, yes, bakumanyi nnyo nga munnamateeka wa People Power, yes, People Power lawyer. Otandika ddi? Okutandika okubeera munnamateeka wa ekisinde kino, nali ndi mu ofiisi yange eya Malende Company Advocates nga nkola emirimu gyange egya bulijjo egy'obwannamateeka n'okuyamba abantu ab'enjawulo abanyigirizibwa mu batembeeyi abava wansi eyo ab'obutale, abakyala abatalina mwasirizi. Naye mu kesi ezo ezennyingi ze nnafuna, omubaka Kyagulanyi yali yakafuuka omubaka wa Kyaddondo East, nafunamu abazadde b'abaana abaali balina abaana baabwe nga baali bakwatiddwa ku nsonga z'okuwagira omubaka Kyagulanyi nga bamuwerekera mu by-elections za Kyaddondo East. So kakati mu bantu abo ne bagamba nti tuli bakadde baavu naye abaana baffe bakwatiddwa, tuwulira batutegeeza nti gw'oli munnamateeka atera okuyamba abantu abatalina ki mwasirize, tuyambe ko representing abantu abaana baffe bano mu kkooti wa ku Buganda Road. So ezimu ku kesi ezo zenasookerako okukola neŋŋenda ku Buganda Road eza politics ne representing abantu abo ku bwereere. Kati olunaku kyahappening okuba nti olunaku lwe nagenda okukolereza abantu abo omubaka Robert Kyagulanyi Center mu yali alina emisango egimu ekisizza nga ne bakyamanyazi bonna gye bali ne People Power Crew. So mu kuwolereza abantu bali bwe nvaayo kyebamanyanza mbuuza nti tukulabye owolereza abantu baffe, ani akusasula okubawolereza? Nebaga nti nze nwanira eddembe ly'abantu bonna abatalina mwasirizi era mbawolereza nga n'ebyakyagulanyi tonnaba kubibaakaawo. Nali sinnaba kuyingira political arena eyo kubeera nti ndi ku Kyagulanyi naye nga mpagira ebyobufuzi nga mbirengera era nga nnonda naye nga sirimu active political activism wakati wabula nga nyamba abantu nga nkozesa amateeka. Tukulengedde obwolereza, ani akusasula nti nze nyamba abantu bazadde babe bantumye ne mpawulira story eyo. So they were impressed okuba nti nosobola okuwolereza even victims of political persecution in a city paid. So neba nsaba okubera nga nsisinkana chairman yazi nasaba specifically okubera nti nfuna akadde ngene nsisinkane omukulembeze wa People Power Movement mu kiseera ky'ekyeddembe Magere era bwe tutyo bwe twakola nenfuna appointment nengenda ne musisinkana kubanga baali bansabye nti okusinza bye balabye nga nkola omulimu guno ku bwannakyewa nga tebamanyi na kummanya. Bwe mba njoyini ze legal team waggulu nsobola okuba mu instrumental nembeera nga nkolera ddala omulimu munene. So bwe ntyo nagenda Emagere n'esisinkana omukulembeze na introducing ebiseera ebyo omukulu wa legal team ye Benjamin Katana. Namu introducing ako nga omukulembeze akulya legal team, naye nasangayo bakansa abalala bali bakola ki baweereza mu People Power. Kwaliko kanso Segona, kwaliko Asumani Basalirwa, kwaliko kanso wa Mary Anthony, nga kuliko ne kanso George Musisi okusingira ddala abo be nasangayo. So Robert Kyagulanyi Center mu OHT wabwe ya introducing nga ngamba tusaba Shamim Malende asobola okwegatta ku ttiimu eno obeere nga mukolera wamu. Bwe ntyo nentandika okukola emisango gya People Power kati nga nfunira ddala assignment okuvira ddala waggulu n'egyange gya nnakyewa gye nfuna eno okuva wansi. Era bwe ntyo bwe nayingira okubeera legal person awoleza emisango gya People Power. Ate era oluvannyuma lw'okukola omulimu gwange obulungi ennyo, oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Center mu n'akakiiko ne basalawo ne bagamba nti Shamim Malende asaana kubanga deputy head of legal mu People Power Movement. Era nabeera unveiled by Robert Kyagulanyi Center ne team yonayo ne Rikoba Lewis okubeera nti nze myuka Benjamin Katana ku nsonga ezikwata ku byamateeka mu People Power Movement. Kati singa government we wandiba deputy attorney general mu nkola, yes, nze nandiba deputy attorney general kati bwoba okitwala nti nze deputy attorney general yes, mu National Unity Platform wa People Power Movement. Yes. So kyogera ki because you've grown through the ranks mangu changuye okubaawo lwakuba nti n'ekisinde kyammwe n'ekibiina kyammwe kikuze mangu okuva eri yali awolereza abantu tosasuddwa tebamanyi mpaka ku kyoliko leero kikuze mangu kitya? Kati ekisookera ddala kye nasuula mu buweereza bw'abantu obanze kye neerabiddeko kati mu period yali short yo kansobodde okukola over 300 People Power cases emisango ebikumi bisatu gyonna nga ngikola ku bwerere. So ekisookera ddala commitment yeyo
This is a lot. Yes. A lot of cases. 300. Yes. Era files zona zina. Neziri completed zetu wakamala konzirina. Neziri pending ezigena makoti. Chovala nti mbera mu makoti bulida. Chikena nejiyo na sivye mochi. Mukoti. Kati ne commitment yeyo. Olo kumanti ino kola nga wewa deyo. Ngadeto ina yo mbera yo ne itida mawega. Abantu bakwesiga bakulembeze ne bakwesiga n'abantu bafebo nane bakola chini bakwesiga so I think as church so senti okubera ngo ofuna public trust mu bantu benyine bawereza atene mu bantu abali nti bakulembera movement eyamanyi koze ekintu ekirala ye loyalty loyalty kwe kumanti no o serving interest yes yes owewayo no buulize okumanti Cho representing o chitegera bulungi o understand era many values kwe chimirira era values ezo mutambulira ekyo kusatu kwe kubera nti notolwanagana na muntu yenna nti gwe Shamim okubera ko chokola oina kusoka kutula ku muntu mulago oyitewo oina kola choteekeddwa kola n'abaddeta kwagala nakwegattako bwegasi oba abaddeta kukkiririza amu nakwegattako bwegasi ate n'abeera nga takkiriziganya naawe naye ate n'obeera nga naye omuyambiramu kati bw'ogatta combi factors ezo n'ebirala bingi baga nti ali inclusive ali inclusive nga values zaffe ezimu one of the gundi kwezigamba ali inclusive asobola okwogera na buli muntu yenna asobola okolereza muntu nanga tafuddeyo nti ono opponent wange yamulese oba ono omuntu ayanjogerako kino yamulese kati inclusiveness eyo ze ndowooza nakyo kinyambyeko okubeera nti ki nti ntabula n'okurespectinga hierarchy eyo yes nti mmanyi wa wentandikira ne wa wenkoma omanyi nti waliwo boss wo Benjamin Katana yes. Ate omanyi oyina ne banno bwekola era nkimanya nze osobola okumbuuza ekibuuzo era tufuna essimu nyingi katube mu diaspora katubeki osobola okumbuuza ekibuuzo nga kya nupu obanga kikwata ku ki ne mmanya nti kati ekyo kiina genda wa Joel Ssenyonyi essaawa eyo omwogezi w'ekibiina oba kiina genda wa Babi Kyagulanyi era ne sitegeeza nti mba siina ansa naye olwa hierarchy eyo nsobola obutakuwa ansa naye nkugamba ne nkuwa ennamba y'essimu kati waliwo abambuuza ya police mobilization ne mbawa Ichidandala, Sulaiman. Yes. Nenga ansoru mungi manye sawo yo. Nenga hierarchy yo buli omu. Neye keeping mu space. And is, I just compliment. Yes. Kati echo everyone yonawe nabi babi yamba. Okubera muna mateka uwechi sinde cha people power. Okubera muna mateka uwechi bina cha people national interplatform. Telulu sobola kubera unakuruwa ulijo. Eri omuntu lawyer. Mwina abantu beba kutaba boda boda. Na ulida kuwa bana beba kwatire mukono. Waziti mukono ngama 13. Mwina be mkute. Bazize bakubya amasasi ku kitebe kyammwe president wamwe bamuyise no bamuyise eri omulimo guno ogusanga otya because byonna byonna bwe biberawo waliwo ebikusika nebikuze eno nebikuze eri but at the end of the day osobola okuyimirirawo oba naye waliwo otuka noga nti banaye sika struggle naye kyaba too much kyalenga yes kakati ekisookera ddala okubeera lawyer people power si kintu kyangu naye nga ate kikoleka kasobera ne commitment yeyo naye nga oyina okusooka okumanya okubalansinga kuba kati jjukira nti olwedde oyina ofiisi yo eyina Malende and company advocates gy'okolera eri gy'okolera emirimu egiri kati ba clients abalala batali political abatali kina yabagatta byonna kampuni ye y'amateeka eyaliwo nga tonayingira na mu bino yes kati yes. Ate jjukira nti oyina okubalansinga ekyo obalansinga ne kiri naye kino kye kirimu kiri kimu nti ekisooka charges ezisinga ziba they are trumped up charges ebisere ebisinga mu Luganda kye tuyita nti nga mijingirire misango ebisere ebisinga because on politics wasoro kutekebwa omusango for the sake of okutekebwa omusango so you have to ensure nti okola legal representation yeyo yes kubanga ebisere ebisinga oyina okunoonyereza gwe nga munna mateeka n'olaba nti ekintu kino kyabadde genuine tekyabadde genuine katugenza okwekanga nga over 300 cases enkugambye na akawangulako like 150 cases ziri okay. Out ziri cases they are either dismissed oba ziba closed at police level okitegeera ezisinga obungi kati nga other 150 ziri pending tuinako 100 zicha pending am court 50 za kuripotinga ku police bond naye kyenkugamba kiri kitya nti there is the waliwo okuba overwhelmed by the many cases nechukuyitirirako yes waliwo okuba overwhelmed naye nga legal team twatula olukiiko netuga tukisalidde amagezi fenga abakulembera legal team ne bannaffe abalala netuga tuzimbe legal team egenda okubeera ng'esaasaana Uganda yonna tumanya nti bwe tubeera tuli mu western region waliyo ba lawyers abakola emisango gy'omu west
abakola emisango gyo mu North bebano abali mu Central bebano. So as a legal team ekyo tugezeza ko kulaba nti tuzimba legal team era tulina data tugeza ko kusimba legal team chemayi mu banga tono maso tujja kwa tuanveilingira public legal team yonanga bweri over 100 lawyers nga tukolaga the different areas ekyo tusobola kinogera ki eddagala ekyokubiri yakirwo mulimu a lot of intimidation. Okutisiwatisiwa kwa manji, because you know you put your face there, ogenza kulwanira abantu atengo olumu wasoro kwanga baddewo ensongalachi bagaddo kwato omuntu oyo okola political statement omulemesa okwewozaako. Kati gwengalo ya when you come up and step in bamanya olinye mochi mugapu zaabo bakita kulinya mu luwombo kati atenga kati waberaho intimidation nene era nje face nze nnyo ebintu lwaki tobivamu ofunira muwa bakusasura mmeka era mukusoka bali bamanyi nti nze kyagula nyo Robert Center mu hope your power movement wa nope ensasura sente nyingi nyo okubena nga tukola ki mukola bye mukola okula bye tukola kibatamanya nti revolution eno kazibwe bashira abantu bonna abalimu abasinga obungi kwewaayo tukola just for the sake fena tubere olwa Uganda ki elibete dako so kakati ezo ze challenges ezilinge ezilimu naye nga tugezako you just stand your ground, you don't step in another person's space, you just do what you're supposed to do. You don't offend people, you just do what you're supposed to do. Wabeerawo okulinyira eddembe lyo, you fight for it, but you keep you focused. Nosera ngoli focus nene kino ekyokuzimba base ya ligi nene wetu tugezaako kyhandling. Wow, bwatu batemedde oluwanyi olusookera ddala oba empanji esooka gitubwidde bulungi bye bayitamu n'ebirala bingi nnyo. Lunaku olwajjo bwe twabadde tukola appointment n'omukyala ono okulabika wano yangambye ndi mu kkooti eno wakisa ku nsonga z'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kyagulanyi Ssentamu ne kkooti balinga balongo. Kyagulanyi Ssentamu ne People Power ne NUP balinga baana bannamasasaana. Tibyawukana buli lunaku ojja kuwulira ekyenjawulo. Mukyala Shamim Malende twagala tutegeeza abantu balina fears nti ekibiina kya NUP kyawandiikibwa mu butali butuufu. Abantu balina fears nti abantu bajja kujja bewandiise bafune kaadi y'ekibiina besimbewo balondebwe bagende mu parliament babeere bakansala omuntu aleete ekiwandiika agambe ndoza mulaba bano bonna bonna abajjira ku kibiina kino kikyamu kyaliwo mu bumenyi bw'amateeka because entandikwa yaakyo si ntuufu gwe nga munnamateeka wetwagala okubanga otubuulira. Of course mulina n'ebyombuli bye babagamba simanye emyaka gya Kyagulanyi teyazaalibwa n'ebirala bingi bamuwabira lwaki yazaalibwa misango mingi gye mulimu yesu okotubuulire ku kyekibiina kyammwe NUP kati kyenjagala okusooka okugumya bannayuganda bonna ne banna NUP kuba abantu bajja ne babawagira ne bayiwawo omubiri naye aba yakayiwawo omubiri naga nti ha kintu kino bannange tuyingidde ekintu kino tuwagidde ekintu kino tebagenda kukisazaamu kyenjagala okugumya bannayuganda ate nno nga nabo bakimanyi nti bino byonna abo bannayuganda babisuubira babadde babisuubira biruddewo buli kujja nti wajja kubeerawo okugamba nti buli kikwata ku Robert Kyagulanyi Ssentamu oba People Power Movement oba NUP bajja kwagala okujja okuteekawo embeera nti si kituufu. So ekyo kisuubirwa politically okugezaako okumalamu abantu amaanyi n'okubalowoozesa nti ekikolebwa si kituufu. Naye nga twagala okugumya bannayuganda n'okulaga nti prosesi yonna eyayitibwamu okulaba ng'ensonga ezo zikwata NUP ewandiisibwa zaatambulira mu mateeka era ne zibeera nga zaatambulira mu mateeka era ne zibeera nga zituukirizibwa okuliriza eyo confirmation esooka ekyokuba nti waliwo emisango egiteereddwawo tekitegeeza nti nno ekintu kyawandiikibwa mu bukyamu oba kyabuuka amateeka n'olwekyo eyo confirmation yesooka okubagamba era njagala n'okubagamba kano nga sinakeerabira nti na lunaku ndoza lwabadde lwakwosa jjo twabadde mu kkooti wano Justice Musa Sekana kubanga badde baagala injunction eyimiriza emirimu gya People Power ogenda mu maaso ejja National Unity Platform naye kkooti yawaabanga ayagala ekibiina kiyimirire abaali bagamba nti be baali ba members baki ba National Unity Platform nga tenaba kukyusibwa mannya n'ebirala nga baagala buli kimu kiyimirizibwe naye omulamuzi w'ekitiibwa Justice Musa Sekana yagaanye okukkaanya labona agamba nti tusobola kuyimiriza activities za kibiina kubanga olwedde ekibiina kyali kimaze okukyusa nga kiwandiisiddwa ate era kitambuza emirimu gyakyo kijja kuba detrimental ku kyo ngaate tewali bukakafu bwonna buleeteddwa ssaawa eno kulaga nti ki tekibiina kyawandiisibwa mu bukyamu so ne kkooti nekkaanya naffe naye n'okwongera okukakasa ensonga eyo ate era Bashir jjukira nti no waliwo omusango omulala oguli ku twedi era ogwaleetebwa nga bagamba bachallenge gundi legality of the People Power Movement omusango ogwo njagala okujjukire ndowooza bagenze bagwerabira naye balina omulala gwe baaloopa besije ne bagulopa Bobi ne baloopa Joel Ssenyonyi ne baloopa n'atone Jeno
ku people power movement nga yonti tebalina kukola political activity yonna kuba tebali registered kakati ate mubazo okuwandisa ate bagamba neche bawandisiza nacho tetukiyagala so binaba nebintu bwobigatta muna Uganda ono omusunsu zera tunulira ensongero omulonzi yakirabirawo tono just katemba kutujja kuchi kumulamwa era muna Uganda sigana ali committed ngachimanyi te chitu chigenda maso zino zigenda ko it is just going to be another failed attempt eyo frustrating akyagulanyi ne people power nga ngendala zonna bwe zikoze eki baba gamba ko bukofira mwombolo bukofira kwa magye we bale nyo wa UPDF it's a preserve of the army byakira wango basekerera anti fakati byatandika kutusa sabu sasanga bwala abana yunga nawe babisekerera nti imagine bwe tata abana gamba mwombolo bukofira bwawe yes era nendo wozanga bena kugamba nti batambulira mu mbere ya try and era chiswaza okuba nti egwanga litambulirwa litambuzibwa ku try and era katugezeeko tulabe bwe tunabakanga mule babujjako nga tukiimplimentinga ne basanga ka generation ya Kyagulanyi eraba nnyo atengezi ateyetegereza ate enoonyereza bakizu bagere bakisa nti obukofiira babuwera mu ki mu bukyamu eteeka mwe bayita bali tebali tapuse bulungi kakati kyetugamba kiri kiki bo buli muntu mu byobufuzi abawa waddembo okwogera ekintu kyekyagala okwogera naye ekikulu nti kitufu oba kikyamu kati unabona oyisa policies ne directives naye nga mateeka tezili implemented they cannot be implemented kiba kintu kyaki kiba kintu ekitakola so ekyo kyonna that has also been another example charges nyingi olese n'ekyemyaka you know it is like a try and error wala musajja yali kisolo eyo wiki nga bbiri oba emwe mabega yawabiddemu abikyagulanyi nti lwaki bazadde be bamuzaala singa tebamuzaala yandi kizibu afuukidde eggwanga ekizibu singa tebamuzaala bakola byokuzaala Kyagulanyi ensi ebonaabona lwa muntu ono gwe bazaala mugenda gwando linga mukyagulu kaga kyengezaako ga fe eyo gyonna tugiteeka mu basket buli gumu ne tugandolenga nga bebagulese naye nga gundi esemba ye eri emu gye tugamba nti bino byonna biri diversionary byagala kujja ku bannayuganda ku mulamu omukulu ogw'okukyusa obukulembeze mu 2021 ate simanyi lwaki beeraliikiridde nnyo kubanga ffe esisitemu gye tujja nayo eya peaceful transition of power bannayuganda bonna gye baagala eyokubeera nti politics wa national reconciliation and forgiveness gwe tupromotinga so twagala bagazi bategere ekintu kyaffe baleme kutya zino zonna they are just diversionary ki diversionary gundi ze baleesewo mpozi ate era n'ekirala kyenyinza okwagala okwongerako nti tukyasuula n'ebirala bingi n'abaana baffe bangi banabamu betujjayo waliwo gye bamusanga ng'akambadde ne bamubeba kana kakofiira ne bamuteekako omusango kagamba ne bamukwata ne bamwefunira okay. Ne bamuyingiza saba wano yambala bwambazi red combat kikwasa gwe yambala red combat oyimirire ku kubo wali yokana watatadde ko kakaruka ko fira kamyufu ojja kulaba ngo sibide mukobera ojja kumaye chiche tutegeeza kati awembera wetu se katuga mate ebye bikolwa bya butiti zate nnyo fetuga mate tebyandi tuuse ki tebetaga kutuuka era bana abaana bempolereza oba abantu bempolereza aba people power ejo jajimu kumisanga ejiba kwasa bamusanzo yamba daka ko fira koti nejile gamba neba negunonga teguli munsa abajuli zine babula nebekweka at what at the same time so tugamba tibino na bili just chi bili diversion era tuimirira n'abantu baffe abawagi abali mu struggle nabo bonna abawagizi bana Uganda abagala enkyukakyuka y'emirembe nti mubeere bagumu n'abagala enkyukakyuka y'emirembe wenna mubeere bagumu mu exercise nga right ya mu kulonda temudivertinga musigale ku focus emukuba ffenna twagala Uganda ekoze ki Shamim Malende munnamateeka omukukutivu wa generation eno nyina kye yakubuuza ffe mawulire bwe baali batusomesa baatugambanga nti munnamawulire tulina kulaga kyekubiira naye bwe twagenda tuyiga therefore tulina kulaga kyekubiira nti oba wagire NRM oba wagire FDC oba NUP bwe baali bakitusomesa baakitugambanga naye bwe twakula tugenda tweyongereyo baatugamba nti wamawulire bw'olaba ensobi ng'ekoleddwa n'osirika ate oba weegasse kuoyo agikola kati abamawulire abamukyobola abasalo ne baga nti nze mpagira NRM nze mpagira FDC nze mpagira DP nze mpagira NUP yadde nga wamawulire kati nkwadde background eyaffe mawulire mwe bannamateeka tebabasomesa butaba na kyekubiira bikozi bw'ova eno yambala kakofiira akamyufu n'ogamba era bannaye Kyagulanyi president addako era bannaye people power our power omuntu ono eyabadde atunulira munnamateeka nga gy'agenda okuddukira ng'afunye okunyigirizibwa ayinza obutajja ng'agamba era ne bwe nnaagende wa Malende era abo bantu bakyagulanyi era abo baagala gavumenti eveeko ewammwe tekiriyo ekyo nti mulina okubalansinga ewaffe ekiriyo tutendekebwa kulwanira mazima na bwenkanya ono we tubisanga okay. Tulina kulwanira mazima na bwenkanya ne bw'obeera nga gwe Kyagulanyi bw'oba olina decision gy'oyagala okukola
ombuza n'enkwabula mu mateeka kyobala bayateeka legal department naye kubana ya wabulwa mu nsonga nti munnange nti mbadde njagala kukola kyotwadde twagala kukola kino nga leadership team tya mu mateeka kiri kitya nti mu mateeka ekyo si kituufu yadde tukuwagira gwe kyagula nyadde gwa naye kino tetukikola n'agamba okay tetujja kukikola kati munnamateeka oliwo kuyimira amazima nabwenkanya ekikufuula owekyekubiira si kuba nti oyambadde enkofiira oba oyambadde kala ya yero oba oyambadde ya blue naye ebikolwa byo n'ebigambo byofulumya bino kwanga bistandinga for justice and truth nsobola okwambala enkofiira eno emyufu naye nga nsobola okwogera n'omuntu ayambadde enkofiira emyufu nti mu mateeka kino tekirina kuba bwe kityo ate omuntu asobola okwambala enkofiira bweti nga ya yero naye ng'alina okuyimirira ku mazima n'agamba nti yadde ndi wa yero naye kino si kituufu so amazima n'obwenkanya bye tulwanirira nga bannamateeka tebisinzira ku kala ze twambadde n'ani gwe tuwagira naye ate era yadde nga tuli bannamateeka oba bannamawulire tulina eddembe ly'okuwagira omuntu gwe twagala nti nsobola okubeera nti ngamba nti nze vision oba okusinzira ku generation eno gye ndaba ono ye mukulembeze wange wenyini awo otuuse wenjagala mu byonna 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 ebiriwo olabye NRM weri FDC baddewo nga kyekibiina ekisinga okubeera ekyamanyi Democratic Party yekibiina ekisinga obukulu mu Uganda Justice Forum bannaffe aba Conservative Party Uganda People's Congress lwaki Shamim Malende oyiwawo omubiri ku lwa National Unity Platform tudda atubuulire ekimulesaawo abalala agende n'omulenzi gwe bayita NUP katono nnyo.